Afande Kaketo Atozi kubye mbade nkomyeo Oludeyo Olinaje olagaye Mbade ndapo nduisa nina kanze kubye Ah kakati Kino chwa chilesi Chilesi Kanyi libi Kasoke Teke wano wago Nae mkenda kunzita Nze mbago ya mazimu Maife Mtraining batu gamba Nga tolino jikuwa ne masa masa Ngeringe ndabiru amu weti Ngo mtu wakora buweti Soro kwera ba mface. Soro kwera. Andi rwakwandisha kugamba kugambi natya. Ngiri je mubanti mwizo okututegera amangu. Nenge byo byo likonze na bitraininga. Ebiro. Ibino. Ngumero trained mwebyo. Wali maje. Nyo. Wali. Ebanga de. Omanyi banga limaze nawe. Eh? Chenkula byo kulika sajja katitizi. Ah, ngali umutitizi. Nchokola okubanti nguwa chitibo. Nenga tutuse ku. Katika nkubulire training ya ba range li hard. Ochitegera. UPDF kwa training lusi miezi mwenda lusi mwaka na yefe tukola training ngo wa UPDF byake ndokolera mwaka fetu bikola miezi mukaka e kati nze nakola ebera yakasameme kutitizi kwa kwempanyiko kutitizi chi olaba akagabi obugabi kakutiza kati osisinkane kankubulire nandi bakubanti mateka gatugana naenze nga nameganye nengabye sola sola jinyo olabo nyozi enze ku training jenina Kita diveko. Sima yuk buat bano bagi. Sorry ali. Ali mau pasu sih nasa. Tapi yuk sih mau kakak sa. Nasi sih kasas. Sih kasas. Gue nyinggi sura be. Suku lima macam apa ini? Nasi aku besar sih nasi. Nen fufu tu kawan. Nasi. Enggak. Nanti mau dong jadi banding di tiran. Tere. Wanita mikono manjuk bawa menurut mudo mula. Wanita mikono. Wanita mikono. Jauh besar sih. Wanita mikono. Bukan mila once. Come here! Mirundi yamekanga nzia ono bagamba nti mujet gonya mudamu yange. Zili debye nyanja byange zibimazeewo. Musajja wanike mikono. Wanike mikono. Tosa mikono mwansi. Wanike mikono. Bulikasera munsubiza bwe mutyo. Bulikasera munsubiza bwe mutyo. Eh? Lwaki mugatte ebizibu byamwe mudamu yange? Tewali kye ngenda kukola. Okujja kukola ekintu kimu. Musalama gezi. Sire hero sincha kati tetusoko la genda kati timu teli ngoko nzo kwata gonya chintu changu nyoti nti ogenda bwenzi nojira kati soko afande musajja yogera nge mikono jiri wa soko tule nkana turo mine ato banzi tudde kakati kimwe sije o ekikutawanya oyagala tujje gonya mudamu sije Kuchiri. Echo, echo. Tujia chikola, tuchikole, tuchikole. Kati gonya feo, tujijam dam. Tujitu wala wa mche mche buzi. Aba ntuli wabala wa gonya. Neba jiraba mchitu ndu chabi. Iba agala tujijewe. Neba baloza tujitu wala wa. Otege. Sibuli wetula ba. Ebi solebio. Obula mbwa babi amazi. Eda mwebidi nongu veda. Mwa agala bigende wa. Memuloza nti mchigonya jetu nalaba nga mchitu ndu. Tujijemu, tujitu wale wala. Ekyebuzibwa tunatuuka wa nga tuzijjawo tugende gonya tuzimaleyo mu bitundu byonna byonna kati omuzukulu owo alituuka ng'ayagala okulaba ku gonya ng'omuntu ala ate nga yakuli kumpi neggwe n'oyagala tugijjewo ekizibu abantu kye mbazuddemu ebisolo by'omu nsiko babirabanga balabe ba muwuliwo olaba ekisolo ky'omu nsiko n'okirabanga omulabe Naye kankubulire, waliwo engeri gy'osobola okufuna mu bisolo by'omu nsiko. Kati nga gonya gwe z'olina. Kyangu nnyo. Osobola okulunda gonya. Nze. Nunde gonya. Osobola zirunda kati gw'olunda byennyanja si kyekyo.
naye mudamu eyo sokolo lundira mugonya nofuna sente nyingi nyo okusinga zofuna mbyenyanja ekisoka za bulambuzi singo okola kadamu ko nebategeera nti awabeera ogonya ekyo kyokka kisobola okuleetera abalambuzi nebajja nga basasula obutimbe bwesente abaana b'amasomero basobola okujja basomere ewuwo balabe eggonya efaanana etya ng'eri ku ttaka lyo eri mu ddaamu yo ng'ofunamu sente sinakindi ennyama ya ggonya wali yabagiri nenteera ku makya netunda ggonya ggonya ate nga butitimbe bwesente ennyama ya ggonya bwegulwa osobola okulunda ggonya nogifunamu ekyobulambuzi nefuuka nga estade area naye ate osobola okugitunda obuwanana bwessente nofunamu wetagisa ekintu kimu kujja ku yeffe ba Uganda Wildlife Authority netukuwa license enzikiriza okuzirunda n'okuzisuubula so ddaamu eyo osobola okugyeyambisa n'olunda ggonya netutazijjamu kubanga eri abantu abajja gye tuli ng'ate bo banoonya kukola ki banoonye ggonya ze ziri batandika ozirunda gw'olina omukisa oredi ozirina mu ddaamu yo okitegeera ozirina tewetaaga kukola ki kuzigula zeyongera zaala buzaazi ng'otandikira kaakati okusinziira ku kyonyinyonyodde ebyennyanja kababirye ggonya zigejje ntunde ggonya nsuubuze ggonya abantu balye ggonya abantu bajje balambule ggonya balambule ggonya ewuwone sente newange awo mba nfunye okuba nti waliwo ekyobulambuzi Uganda ekkula lyaffe.